Pallaso olende kungampoloma. Watu sene kulevu okunku basira hapo. Atenga guwa wogana. Sibi akutenga ni bachari kukwe. Bini mtu yapa mafia sio vya dala nawe bidamu. Kati mbuno, oloza mbuno, mbya wede. Kukwa bwe gutyo. Oine ino, ugende ngo oseka. Sinze kwa soku pane na kavuyele na ulira ule diunga gamba. Yebo uza pala. Uza singa mba dedawa na aliba isemu. Kati pala so genda kula bisi wamu. Afia system. Fetu detectinga nga faba niga nga wali kati ambo shino maya kati tubavuddemo batya omuniga ne wabakali atya tosola kuba muntu atakudiza boy no sigango omukuba nawe ne gwe bala muntu bali bali babazenti no ali ni wachibuli tugenda kufunya ako be yakangumi bagamenti no yatulumbye ebaseta apo nga bagwe gemu che tisoka kya byonna okitegera ne kati choino okumanya nti no muntu omulaba ngango ozu yanga nti omuntu dawa gwe gwa kuba ategwo kaba Zidaba gamba bino kati bigamba ba mafi yo baba niga. Gwa yoko okubye ko mtu aguka bagwali ni ne gamba abi wedete owangu de. Sibya kuangula si gamba ya garachi. Ja respect konzi kale respect. Isi respect kati ya garachi. Nkugundile baby show ngo sibe pampa. Respect nje kuenta niga. Umainza wemba na akola omuntu akantu. Bradi nsoka kula ganti no wangu dena gami Pallaso. Nibaka nibanga mba kati guna wali nisoko jetu ogini. Nibamba tu ogina tukiri kati gwali ye ni tano. Linila kula gambo toso ula konzi. Nibamba nga bayi imbada. Nibu laba nga mtu nga mwimbe na hako isa hako nga nawe studio. Mucha azizi na nga nziguli. Deni mtu yo mwede respect imanya kugezi. Abasajia. Sebo. Kwechono kumanya, akayo jubo bakalaba, tewali cha hako le duwa, ila tewali chenayo kete masimu kweto ndabichi, nene nakasimu kena rekodi nzao, nipakateka na venjini, yega kunganyi zaba, niga wonaba, geto baso bodo kunganya, baku bama simu, boye tonda bwakanga, nimugama nzundaba wanulaba anga just alien, nze ni top 10, wajiteki hila, nga ebbede abaniga bali bayonona zigeta abo nga babera mbizibu ne bakuba zigeto zonna mwana ne bakunganya kati bagaza okuba obusimu nga obusimu tebumuka babagamba temusobola bwoba badde oyagala ebintu nga bya kigeto wali kubye simu nokali wakati tosoka kweseti nga gwali kubye simu nongamba ali eninja katulwanaganemu okitegeera kuba ne oba fighter otya otasobola kuzukusa nakuwa giravu na gamba zizo lingi nzimbe kati tutulwanemu Soka newebuzo mbusungu abujiwa. Niba bikonde vya dalira bibakochi. Planning. Kwa newewa vita wao lutalo nga uo. Kupakochi waita planning. Mestekiti. Ningambo wakati intandi kodi tuwa oluwana no mtu kwe sina kuna embira. Gobusungu abujiwa. Ofunyo mtu wechikonde. Guta yomba nga kona ye. Gwale no vimba nyo. Onvimba. Waje wange no vimba. Wavimba wizo, ovimbia kamiri, nimba uzamba vimba amba sanga, wansiba sanga wako. Chon Kori, loyo no utalo uruwa alien skin, tebi nagwa. So, alien skin ya vudeo na asamba ja, ibi gambi bwanti yonu ya bade stand. Agama antipi nubi ya bade vya dara, idari ya bade zala wako veri Pallaso. Of which, yeba ziza nyaba geta abamu vere deo, naba wakizibe. Abata asu de gadi. Ngabagamba ono kifala yanyumye nyo kibanda. Mu butundu ebenja ula abantu batane so uteka we mbera. Ndabyeko ku mauli dawo, baddeko ku mauli ku TV mu ngabalaga anti embalale yo zino show za extras. Bana zibadde batimbe timbe mu kibuga abana bazene bazikula kula yo. Atenga no muliro ku social media n'abageta abenja ulu. So all in all, gundi akoze live lero ku TikTok. Alien skin. Ngagamba anti Pallaso ya mulabisiza nyo. Ate ye taina buzibu. Akoze ye ya mulabisiza na chitekina mbu mulabisiza. Kubebe ya bageto. Yes, ye ya bimanyira. Kwa ya bageto. In fact, fabali babadeko mugeto.
abageto besanga oni besabula sabulamu omukwano ne gudda wo ina sangwe mwana sabula munaga mwa musabula agama buli omuna akwate kubolye katso apalaso aina badogo be yakubye babiri era bebamuletedde ndowozo obuzibukoza leni agamba zebyo nabimanyira sina buzibu kuba alien engweze bamukubidde mbraina uzachali mutanna naba agambi ambo agenda naziteka mwa agenda ziteka mwakaivuze so alien mukambwe kozi ye agamba tali affiliated kuchibina chonna taina buzibu na taina cheyitaza palaso ye ali musical so chaye mwagaza akole press conference nga yetondera bali abageto byasabude mbuye taina chamwe baba na bageto babadde bavayo ne bagamba olutalo yalugudde ku ghetto era tebigenda kugenda bityo nga tanetondera kuba ye alien skin to twalabye ko nga agezaako okumwetondera naye bali abaana be bamenyemenye kubambo bali mu mbeera mbi so ebintu bya ghetto bimanyi ngo ogigudde ko kuba nze nalabye palaso yabadde agala kulabisa gundi yani yabadde agala kulabisa kuba ye yabadde ayine ebintu byo ku mutwe ate ne baagala omulabisa nga bakwata video nga bakwata video yes. Kuba bagenzo muyitanga bete fufu bulungi nnyo kubyonna bye bagenda okola esimu baziteze nze kyenalabye wago gayi gayi yabadde munene yabadde mabega nakwata na kano kamala nanyiga nazaye naddayo nakwata gundi nakwata shots ezenja wu ngabira gabyo nabi abadde biteketeke ngechigendwa chabwe kulabisa alien skin so ganja application to ask you no mtu aliyeyo kino kireka wa palaso cause alieni aliragamba ajetateta dumira nyo manyiga mukama katonda abantu bamwagala taina muntu gwedda ko kwesibako banaye munjagale era yitaina ebikono jaina mitono mu industry no taina mikono yogedde ne kugundi awo ayogedde ne ku ani young mulo young mulo mbuye abantu bali nanye aina young mulo aina ono mwana ya kavewe aliwoye si zamani ayogedda ono omulala trickerman trickerman by the way rana yetu abala bakonga bakoze kati atenga botunulira twali twade tumenti no twali atugenda bela lwa manyi nyonyonyonyo for example ngaluze ono young mulo kabaka okube ngumi ali wagundi ali waliye ochitegede so uchandi badde kitabu semuko atera tetumanchi chiche kitegeza nga bageto bano basitudde olutalo nze jo naga nina statement je nakoze nze jukira ku fikfa maker yali wakabi nyo era dogo weka wempe ne yatuke kisera namera muko kumalala nabanga atajukira waje yava fefe busa ina kayimba ako ke yatadde ne sizamani akaga ntainza kwera bila waje avudde kazibere sente mekaza abafunyi katfik famaker yatuka namera muko kubuyembe abana bano ne bamutereka abageto banebe yayili banga nabo ekivuru tujukire kya musale rugogo yaina extra ngeteko kubeka wempe kya musala kya muyuya kya muyuya kakati kalika yuya mukutege cake streak azo banabana nga bamuina cake kiruyi batega bantu batekawo threats kutisa tisa ebyo byokka biletera omuntu eyandize mu kivulu kyo okutana ganze bwemba ngenze kusanyuka lwacha ngenda jensubira anti wanabayo obuvu koze bigamba lien skin yadayogera abadde abyogera abi besingira kuchi abyesigamya kuchivuru kuchivuru kuba erola ba comments wabadde ku live nga baluga labisa mulageko famile ya mayanje yo atena abantu ola bayine ekiruyi bantu bayine ekiruyi kya manyu yo kuba bakulembeza nyo kuba bano bagaye bakulembeza kuba bedambo palaso walimu kumuti satisa muko na kona mugafe tuli mwana ba famile ya mayanja ali ni skin kwe kugamba no mu live ye fere tuina famile mwetuva oba okuzole ya nokunda nokunda bisabyo nayo bakoze mwamaze turanga cyaka so wava mu family ya mayanja nange mva mu family ya Kalibala sewanya okitege ne family ya Kalibala nayo family ya Kalibala kati gwo kutinkize okora byo okora byo nanga wesigamya family ya mayanja kaba kabonero kabi ari kati gundi echa munyiziza nokuva ikora live ino abantu banji bawadde bagamba mbo stand yandi bamu naye Naye I know Obulumi kati ye wagamba mbu waliwo bagayi be bakubi ate eyinza okubanga yabadde stunt bano ne baagalo bifula serious kuba ate toyinza kola stunt no teekawo bulabe ku bantu bono ababiri bwakubye nyo kuba bo baba kubye nyo yono alien skin ye mpizi nzo kuba za mulide ganja ali ye niligezi lina statement jirikoze nzekati aolaba
mbawo mbamo kaka munyo kubamba sina mbawo jengenda bavano okitegera kati senga atadewe mbe namurabyaga ha namugambi batuwemu batuwemu ko batuwemwa tugome gome mu babiri okulire okitegera so abageto baba bagezi kubaya bakimanyi nti walone bate yabaddewo kubamba gamba so nali ku Megatron alieni sikini ne Pallaso ngaba tudde wali ani ani anyayo cha munne sebete beta agakona debate ayina abamba gamba Pallaso ani goli ali mubanda nyo mubanda wa wamulaba wa wayetira lisadi wamulaba wa yo bagamba inze mumanyi yo kitegera nzaba bana bona kuzemba laba kakati onalieni sikini by the way nebo batunulira physically ne body language nge mibiri jitandise okwogerezeganya joka kyera ganti ani asobola okuteeka munne kuta ani asobola okulabisa munne okitegeera none movinga je yabadde movinga munga akuba oli embi namulaba asagala sagala sala oba yabadde asala ki asale empeo yasale empeo so alien skin mugezi nyo yamanyembera za ghetto nti waliwo akasera we katukanga togenda kukaluba ngogenda kugonda kuba nabakwetolode bakibanda okitegeera kuba mukunyonyola agambye mbu Pallaso n'abakibanda babegeteze enjawulo be bakubidde ne babookyayo kye babookyezza ne bajja ne bateekawo akasaakaati balabise okitegeera ovuuki baagukoze naye kye kinaddirira Pallaso nebakuba by the way ndowooza omuntu bw'aba ayinayo lonchi oba konsati yonna ayina okubeera soba saawa bina okubeera soba kitegeeza ki okalichuletinga ebitufu Pallaso ebintu mu ngeri entufu antakati uitagira management nini yeah, baka tulaba singa ebade management Pallaso singa tetali na mwe okitegera kalichule management zizo zabade funyo moze moze wanotogenda wo moze moze kulabo by the way ntambula yo yesala sala nekati Pallaso gwaita abantu baje bakokubandi gwaita abantu bagenda okuyimba gwa kubengo magwazi na kubono ono naye mu muku ogenda nakuva ku stage utaniko gabula abantu bi okitegera ono naye mu kumuyita bamugambye mbwa jakora ku rehearsal ziyo mu kubagenda okulabikako ku stage kubana narabye nokwetonda Pallaso ko yetonze yes yetondede ku mutimbagano nayo mukuru ayagala press conference nga agamba sima saba demo modo zange ayo utaberenga mu modo na kubanga abantu simanyi tempa munasonyo si, walwanti abantu sikana uyo wanyiga yasabuli chimuli maso ngondo yase changi ne ko chombo ke arino ba mama babana be batero jojanja wasa oyo no mulaba kalibala kalibala bwanyiga no busungu yatwala bwa jajawe ajja kusaraka mvire era cha kusakati senga akakufumisa burubutu okitegera kati ebo bibigambo byo nabo byogera oli bwe gumuka muvigwe bibigambo byo asima yafana na jajjawo busungu obwetumbi sogenda bisima mu maso ga mulamu jajjawo yafa majja kubagwa bajjo kona gobo bino bintu biringa byagundi abo omusezi okitegera bakwate ekiro ne bakoche emboko ekitambo ne kiddo ekitambo cho kiba kyadduseda wangamba amajini bagakola batya si amajini anti baganyiga bugere ge kweka mugere bonasi bonobuchi kakati owulayo mpi mubiri gwe guulira obulumi nga jini ddyo limaze okudduka jukira bwe likwamukako bitu ogenda owulira omubiri gwonna buli wiiki kumbe bakkubye empyo okwogoloza okitegedde kati ne Pallaso baba yabaddeko majini tetumanyi naye ekivulo kiriyo nga munda kyembadde nsaba Pallaso enkya sirumu Pallaso asigaza wiiki kola press conference kitono nnyo akola omusajja kyagambye oba sina kindi munoonye abirawe machindi abirawe waruna aliyagala nnyo okulya ayagala nnyo ayagala nnyo okulya nnyo ya boy yakaboxi ne bamuwako ne gulevi yetalya mmene na utira ku nkwacho alya chapati na supu So mweto chintu changu nyo ateka tulaba ekinza no muyambe ekirala anti bala mu bino byo naye kai naye mwalimu bala mukwata sente milioni nga 5 zwali ye Ozefuro z'obujjanjabi okitegeera omusango ogusinza Pallaso yetondera abageto then okwatena akasente okawaana wefuro abajjanjabwe naye gwojja kulemera milioni 15 logogo sobola mukola milioni nga 3 emeza zo zitunda nezigwawo naye eno mu kikali eno mu banaku abanaku abo baba yimirizaawo muganda wa nali ku mugwanga mujjendo oza walaba ekyali eno mu kikali bageto bali abakwa chapa kati abo bubagula ko olutalo abato yinza komala ko nda wangi Pallaso bera calculative mbintu bino byokola otherwise
Yinzo muliro kubakati olaba alieni omulaba alieni ye okumukuba kuno yakufusiza kwa byafayo kuba ye akimanye mbwa kusobola omuntu watukiro gamba nti batuwemu oshegede batuwemu kulageko we sinzo kunyumira ali gambye umusajja obwedda akola live nga atebwa akaba gwalese polisi gwakaba gwe yeyita kibanda walola byako filimu zaba kibando baba mafia nga zigwanga za Pallaso kibanda ate naita polisi obwedda akaba bamukwate bakwate balese abantu 15 yabadde asubira mu kinzo mu switchi kakati mukunyonyola bano bagambe gwe wabadde n'abantu ba 5 ate ugo gamboli yalesi 15 abantu egali abantu 15 nabantu 5 eriwe sobola okusuppressinga jinnayi Pallaso yabaddayo gira bigambo byonna byabo gicharo kyabadde ko bonke gamboli 15 gawayimirida abantu obama police netajayo wadde ne sase okubayo wadde nakase kale akaganga okutisa tisa okuba masasaga tewali wali gali police je sobola kutunulira butunulizi ne tabasa pressinga na bakuba mu masasi kuba masasi mu banga olwensonga nti abaana abo baba bamaliridde oshegera naye polisi yaze aliye ninadduka ku motoka mbo yabadde atuse ne waka banange ne katemba ali Kampala Uganda aliye ne live no jiraba edengeri je kuba mu era tugenda linda press conference awo zinzo okubera batera zikola lwakuna lwakuna bajiite aliyeni ajje bwego mu kafuba abaye bagize aha champion gudo na ye bigamba abizeyo abana bavumye champion gudo rwati fe batuvumye amatako bavumye champion gudo ngechivumye champion gudo baba gambe myaka ejo tejina manyira ko toyingira mu ntalo zitakwata ko jo kitofu ntalo za bakulu all live gundi ajikoze eranga tulina obaka butuba wadde wanonga kutandika naye nga nensongeri waliwo video je ntaddeyo gundi tugenda babulira ensonga lwaki Akramu bamu yachaidwa injinia Akramu bamu chai Krothom doctor baina we bali okumukoro nga yekola ebintu tujja kubaletera bwino amagura amaaso tujja kubaletera yete yacha yete yakayanye kati gwe nkulesi tujja kubaletera motoka yate sijjaje kudiza nebintu byonabe wakola nzafunamu omanya kati eno serosi yani tebalosi ya Krothom si losi ya namwandu akabe yabalumiddwa so solo kweru wano tukunyonyode bulungi nyemberanga bweli sawa eno sawa yonna omuntu agenda mu rehab omuntu agenda kujanja bwamukko omuntu ajanja bwe nenga tukujitsa bana fi abashafik property services kuziru musavu 5 nya savu munya chenda musatu abiri mutano obaziru musavu 88 chenda munya 5 musavu 5 musatu batunzi battaka ofisi za waziri wali mutundu kisigura bunamwa ya road itakalili mpiji Kabasanda. Futi avili mutano. Kwa atano milioni bili. Aha. Futi atano kuchukumi milioni nya. Ninsauza seminti. Cheba itense kubusekeza. Tano. Seminti tano. Ebina ngogenda. Oba agenda ngokubida kushafiki simu. Abirenga. Akunyo nyora. Che chitambula in eyes. Mumaso. Watu ndo tupadu na kuruwaliru. Vidi edala kweziri nyinji nyo. Songa za alien skin. Zonatu zetu zivuga. Watu wagambe ba subscribe. Paka wanotuli. Abantu wabali Canada. Abantu wabali UK. Banzidika kumeseji. Abali US. Abali. Nachari wange US. Soya tukolo burunjo butagambi. Tumutumidoko. Bane tuko mau. Story tu ina. Nyinji temuva.